Okoze kirungi nnyo okuba nti okyali ku programu eno Dembe Lyo ebatuusibwako nga abamu ku bagiteekamu essente by the Foundation for Human Rights Initiative. Abo be batakabanira okulaba nga eddembe lyo olikwata bulungi ate n'omulala ng'alikwata bulungi kubanga eddembe lyo okola kyoyagala kasita obanga tolumya mulala. Twogera ku bibaddewo bye tumaze, twogera ku biriwo ne maaso awo tujja kutuukawo tulabe kiki ekiddirira. We tugendedde okumula nga tukutte ku nsonga eziwerako ku bya demokulasi, ku byokulonda naki, waliwo kyengoba mu maaso. Okulonda nga kumaze okubeerawo abantu balonze naki, leka twetegekera okulonda abantu abamu abanyumirwa ebyobufuzi n'ababyagala n'abagaliza eggwanga lino okuba nti liri mu ddembe. Bagamba nti sekawuka kaali kakulumye. Ebigambo ebizze bibeerawo mu kulonda nga bwe twagambye tewannabeerawo kalulu general election yonna egambibwa nti eyo mazima n'abwenkanya oba neribeerawo ddi simanyi. Naye kakati awo abantu abamu kyebava bagamba nti oba ekireese obuzibu engeri amateeka regulations n'ebiteekwa okukolebwa bye byandisaanidde okulowoozebwako. Ne bagamba nti wabeerewo ennongoosereza mu kulonda nga akakiiko akategeka ebyokulonda nga kino na kino na kino na kino na kino na kino. Abakulu abo bagamba nti nga tetunnabagenda mu kulonda ebintu ebiterezebwe naye birabikanga ebitajja kuterezebwa. Naawe bw'okiraba oyogedde bingi naye nze kankuwe nga bwe nkiraba. Yeah. Okusooka n'amawulire ga leero gatugambye nti law reform bill flops, ndowooza oba lwalirwa jjo ba members. Yeah. Bawera naye kati njagala nkubuuze, ne bw'onoddira ebintu byonna opposition byeyagala n'obissa mu mateeka, ekyo kikugarantinga nti ojja kufuna okulonda okuli free and fair? Tekisoboka. Yeah. Kubanga problemu ya Uganda esinga obukulu to selectively implement the law. Wekiba nti implementation ya law, naye bannange banna Uganda balabe absurdity eriwo. Kankuwe ekyokulabiraka eggulo. I was shocked. Oweekitiibwa Byandaala was released from prison charged with corruption, which is a cancer in Uganda. Bwe baamutadde abakkiririza mu Oweekitiibwa Byandaala ne bamwaniriza n'essanyu. Kaakati abantu abalala bangi ddala nga bagenda baleeta signs nga bagamba tukoya ababbi, tukoya ababbi, tukoya ababbi. You could have had a confrontation. Yeah, and a yeah, fight. Mm. Now look. Yeah. Do you know what happened? The police ended up handling the people saying tukoya ababbi. Kaakati olaba nti ne institution nga police. Yeah. Yes, angaga erina okudefendinga, in fact literally to arrest somebody putting up a sign tukoya ababbi. Yeah. No, that's what I'm saying. Yes. Check gamba nti the implementation of law is decisive. Okay. Now once you say that the law is not fairly implemented, kubano namateeka agaliwo agakulonda akaliwo bwe bagenda mu kooti ku presidential election petitions, the issue was not the law, the issue was the violation of the law. So kati nebono sawo amateeka agenjawulo to agali perfect. Mm-hmm. For instance gamba ensinga Bungereza ewandika etteeka ly'okulonda for Uganda. Yeah. You will not get anything out of it kuba the implementation of it does it all. Mm. Kaakati kanyongereko na kino mukulu, kuba tulina oluusi mu buntu twagala nnyo okunenya noonenya ono noonenya oli. Mm. Kanjogere kulonda kwoyogerako, oyinza okuba n'okulonda okw'amazima n'obwenkanya awatali rule of law? Question number one. Yeah. Question number two. Do we have a rule of law in Uganda? Kakati njagala nkubulire. Dr. Besigye. Okay, do we have a rule of law? Ante nkudamu. Yeah. Nkudamu. Yeah. Dr. Besigye. Tugamba abalala bakitegeera. Tulina rule of law. Nti amateeka ge gafuga si bantu be bafuga. Exactly. Buli muntu yenna ali wansi w'amateeka. Exactly. Kekitegeeza. Yeah. Kakati bwe twafuna election petitions presidential ezasembayo not 2011 kuba kuolo basi getegena mukoti,
High Court bwe yamala okusalawo nti tabajja kusaza mu kulonda, Besigye yagamba nti the judiciary in Uganda is dead. Bwabanga Dr. Besigye akikiriza nti the judiciary is dead, that means there is no rule of law in Uganda. Kubanga tosobola kubeera na rule of law without a functioning judiciary. Kakati kino kyemba cautioning abannayuganda bannange, tuve mu kunenya ono n'oli, tube bwamu tuzule solution. Kankulage the dead judiciary. Nze kankitwale. No, njagala nkikulage. Yes. Kankulage the dead judiciary, ngambe tuve mu kunenya, tutunulire issues. Zenyini. Yeah. Judiciary, omkulu Dr. Besigye yagamba nti is dead. Judiciary yu yatandika okufa olunaku lwe bakwata Bendi Kitoki Wanuka. Okay. Ne bamuta. Yeah. Anti uliriza. Yeah. Kakati bw'obosobola okutta the chief of the judiciary. Yeah. With all the police and army and everything there, then who can the judiciary protect? Kakati amateka, amateka, anyali no kuteka mukola eteka okola ogambye. No, anti chegambye. Yes. Njoba okuva kukufa kwa Beni Chiwanuka. Okay. The judiciary is not the judiciary we should have. Okay. Bono funa reforms today, nga judiciary mfu, era you are going to end up in a mess. Okay. Kakati wabado yogeda, why you get the constitution ya Uganda? Yes, sebo. 1995. Hmm? Constitution yeno, ndo was a chuse emu. Yone chuse, yonate chuse. Ne waduwe chine unyisa mu constitution ya Uganda yeno. Fena abantu, nze sikitegeera lwaki tulinga bwe tufanana. Constitution yeno erina akantu kewo bulungi ennyo egamba nti akatundu kakumeka chapter 1 akatundu akokuna, all citizens of Uganda shall have the right and duty at all times. Now naye akatundu b katundu b kagamba shall have the right and duty at all times to do all in their power to restore this constitution after it has been suspended, overthrown, abrogated, or amended contrary to its provisions. Constitution yenu tenaba kubera suspended, tenaba kubera overthrown, tenaba kubera abrogated, but it has been amended. Where are we? Gwenga lawyer. Kakati mukuru, sagaro nenyeba na Uganda bana bato, kubanga nze ndi mukuru. Neba na Uganda basingo obungi bali miaka, bali under 30, over 70% of the same. Now you are saying, constitution eba gamba, you have to stand up and it tells everybody. Yes, you must stand up and protect the constitution. Yes. Kakati nze abato sijabba ninyo. Njia kusoka kwenenye. Yes, exactly. Ne tata wange mwenenye. Obote, buyaji ya u constitution yenkaga mwebili. Duwaki tetuwa imirida kumaguruga fwe. Netumugama toja jija we sigarewo. Mwa imirida. Tetuwa asomola. Mwa imirida kubanga. Chavamu, amini kuja. Yes. Right. Yes. Genda maso. Yes. Then, amini came. Otio. Teyagobe la constitution and all that. Banda Uganda, ni mwe kwa mwomu limu. Netugenda mruwero. Okay, yeah. Ngoruwero telunaba. Ngoruwero telunaba. Sanfu mugumu. Omini aze. Akoze biyona biyona. Bakoye. Nsanfu mwenda. Bana Uganda abari ya bweru. Nsanfu mwenda. Nebeya kwa mwomu limu. Tukoye. What did they do? To come and overthrow. Amini. They did a good job. Yes. Now. Amini agenda. UNLFSA. Ekoze. Ebintu biganye. Nebe yakola mu mulimu. Nebagenda nga bachuse. Nga mujja mu ekola mu tujja tu ekola mu mulimu. Kakati kinana tugenda mu kulonda. Blablabla. Eraze. Byoba dongamba aze. Ayononye constitution. Byonabyone byajja. Mwekoze mu mulimu. Bagenze mu lwero obadonde etaka kakati. Yes, sebo. Bagenze mu lwero. Now. Kakati. Ruwero aweddewo kinana tukati tuli miyaka ejidiride kakati ebintu abantu bagamba ebintu tebitambula bulungi. What next kakati mukuru Sekeba? Yes.
byokonye ko bikuru nnyo naye njagala njogere ku kya Idi Amin okujja ko Idi Amin abali ebweru yes. bekola mu omulimu yes. ne bamujjako yeah. abakuru bannayuganda bwe bali batule Moshi na wandike ebiwandiko byannaweereza ne Nyerere ne bimutuuka yeah. nobote Paulo Muwanga omugenzi oyito omoni onjok n'abantu abala ne Museveni I'm sure yeah. should have accessed my documents mu Moshi conference yes nemba gamba one business ya Moshi conference esingo obukuru si kya kusula Idi Amin yeah ekisingo obukuru kike tunakola nga tusude Idi Amin kakati later on president Museveni yanyamba ko mukogera kwe kwayogera naga matya Moshi abantu bali mukubaza exactly bali banonya before yes what happened when we over through Idi Amin chenjagalo kutegeza ne kusawa ya lero kitulino kutunulira using our brains Moshi bwe baba zo kufuna ebifo bagamba tujjako Idi Amin tukomye ekyaba na Uganda yes okutaba na Uganda banabo yes ne bajja ne basula Idi Amin bwe basula Idi Amin mu April 79 njagala nkukakase nti obwanga bw'abantu abaali battiddwa olw'effuga bbi bwali tebujjuza ka ofisi kanga katona entebe kennina naye okuva lwe twasula Idi Amin ofunye olutalo lw'eruwero ofunye olutalo lwa kone yeah. ofunye corruption mu government bwe njogera ku corruption mu government kyengamba nti oba omuntu abbye 1 yeah. billion no I'm making the very point oba omuntu abbye 1 billion Ugandan shillings yeah. ate kokubanga asa abantu abasuka mu 15 yeah. olwensonga nti bobba sente zanduguze eddagala lya malaria abantu bafwa yeah. bobba sente za immunization abantu bafwa bobba sente za nodding disease abantu bafwa njagala nkugambe kusawa ya lero nti abantu betusse banna Uganda killing other Ugandans kuba bobba mu government abantu ne bafa olw'okubobbi yeah. obose bana Uganda yeah. njagala nkubulire yes. nti kusawa ya lero senga tugamba nti tudira obuwanga bw'abantu abatiddwa bana Uganda yeah. bayi bana Uganda yeah. lutike na mirembe njagijuza obuwanga bw'abantu faga njigiza obuwanga bw'abantu yes. ne kibuli njigiza obuwanga bw'abantu okay. point genkola yes. nti bolabanga omuntu enasa emphasis of overthrowing a government yes. he's not working for the best interests of the people of Uganda uh-huh. what yeah. we have to do yeah. this constitution yekugamba nti bwolaba nga constitution efa obe ejibwao obe kola bweti obe egotanyizibwa mulino kuyimirira kumaguru gamwe mukwate mundu wane okubira kuche mukati kati echo kulwana now people abantu abambala bikati bali satisfied eranga buli jobo natwa inza kubera satisfied now what next constitution yeno akatundu akalala kagamba a person chapter mekeno chapter cheno chapter 7 on the president a person shall not be elected under this constitution to hold office as the president for more than 2 terms as prescribed by this article now chino chikuzaye ne emabego kebagambye nti to do the all citizens of Uganda shall have the right and the duty at all times to do all in their powers to chenasomie abrogate amend contrary to its provision where are we today the constitution has been made upside down kakati provision yenu bajijawo abantu twebase mwebase mwabali nebirowozo where are we going now kakati mkuru shekeba byoyogerwa bituyamba nnyo nga badda Uganda yes why do things go wrong kakati ekyo kuchusa ka provision yako yeah. aka 2 terms yes problem is starting enough for voters mm-hmm. twawa abantu obululu abantu wanga half kilo ya sukari abantu wadde omutigwa sabuni abantu wadde abantu gulide kunguli ne tugamba betujjo kulonda kubabe abantu wadde kati bwolonda gasiye oyo naagenda mu parliament ate gasiye oyo nakyusa constitution mm-hmm. bulemu etandikira wa kuvota yeah. omukuru general kayihura kiyagambe nti we lack a vision senga twalina vision okumanya value ya kaluru kaffe
maybe one of the biggest problem we have we should be talking about okusomesa abanna Uganda omugaso oguli mukalulu kebakuba. Okay. Kakati kakati byoyogede byabadde bingi naye njagala kulaga mu kino nti ekyogamba tukyuse government constitution yeno kuba ne nkaga mwebili yali constitution. Yeah. The problem is deeper than that. Eran the solution njagala okuwa is addressing the real problems of Ugandans that have brought about this mess. I want a solution ezitutwala mazo 2016 senga kino kitabeerawo kiche kinabeerawo. That's where I want you to be to go. That's where you want me to go. Yeah. Kakati mukuru Shekeba njagala nkutegeeze ndi sikizibu nnyo ogonjola ebizibu bya Uganda. Omukuru Kahinda atafire bwaba ayogerera amama mbabaza amafukule tekiyamba Uganda. Omukuru Dr. Kizza Besigye bwaba ayogerera amafukule eri President Museveni nakyo tekiyamba Uganda. Nze ndowooza nti bwe tuba twagala okulongoosa Uganda, yeah, between now and the next year buli omu alina okugamba nti gunsinze gunsingidde ddala kakati ate tugambe nga bwe tumaze okwetonda. Mm-hmm. Tukoze tutya? What do we do? Kakati kye tulina okukola kiri simple. Tetwetaaga kulonda mu 2016 kubanga tewaliwo okulonda kwe twajufunyemu kya mugaso. Exactly. Abantu bakukola mu sente naye at our detriment. Kakati kye ngamba tuyinza kukola ki mu biseera bino bye tulina okutereeza Uganda tugende mu kulonda mu biseera eby'omumaaso nga tumanyi kye tukola ng'ate tulina shared vision. Kakati kankubuulire wano ku nnaku enkulu olaba owa boda boda ng'asibye enkoko nga bitaano oba bina azisibye mu ngeri yonna gy'ayagala avuga azitwala mu katale ekyo mu nsi endala bakiyita cruelty to animals. Yes. Naye olw'okuba Uganda twafuna ebizibu nti cultures tezikyalina much bearing to what government does muna Uganda okikola. Mu Bungereza ebiseera ebitali byewala omuntu omu oba yalina kakkapa nga kalwadde kagenda kufa oba yakasuspectinga nti kalina endwadde kanyiza omusiiga yakakwata n'akasuula mu west bean mu dust bean. Yeah. Kamera nezimukwata within less than 24 hours. Yeah. That woman was arrested for being cruel to an animal. Okay. Kakati kyegamba. Yeah. By the way, this is a very serious matter. Ebizibu ebirala byava ku failure to manage our diversity. Yes. Omuntu n'alowooza. Yes. Okuva mutufu okuva mu nkaaga mu mukaaga polisi ya wano ebadde nti community za Uganda ozikubanga amagi n'okolamu omulete gyoyita Uganda omulete gyoyagala okulya oba okufuga ekintu ekyo nekidisoyinga kacha yaffe. Mu Bungereza kapa terina political voice naye kapa eri protected because of the culture of the people of Britain. Kakati okay. Mu Uganda entandikwa y'okutereeza ebintu kwe kugamba buli mukulembeze mu Uganda nti oli accountable to the cultures in Uganda. Okay. Now, because this is the gist of the matter. Because we have very limited time. Kakati ogambye nti tetwetaaga kulonda 2016. Yes. Now, bwe tuba tetwetaaga kulonda 2016. Kakati tukoze ki tugenda kukola kiki ekyetaagisa okukolebwa. Kakati if we don't go for elections, kiki precisely kiki kyowa nti kino kye kiteekwa okukolebwa. Kakati kankikuwe. Yes. Nze ndi wano mu Buganda. Njagala ate ne gavumenti ereme kiri nyamugere wandiyagadde njagala wandiyagadde nandiyagadde nandiyagadde mpita abakulu b'ekikaba odda mu Uganda bebika yeah. Mu Uganda mu Buganda uh-huh. N'abakulu b'amasiga bonna mu Buganda uh-huh. Ate nsabe buli kika kireete bazzukulu baakyo abaweranga 10 tutule mu kifo kimu uliriza tutule mu kifo kimu President Museveni ajeje tuli tumugambe nti feba nanyini nsi kino tojja kikola na kino tojja kikola olina kola kino ompulira that is organizing Uganda wedde katumaloku mulamu dakika ntono nnyo tovao